Zewa so Emmanuel muri mutya mwebale nnyo kubanga mtu gobera mikono ja fembe naba tulaba kansubire muri bulungi mwebale nnyo kubanga mtu goberera nokutu teka ko budene birozo Sheku Maroliotya kungabo stage mwebale nnyo kubanga joli mwebale kujanja abantu genda bakusomere duwe wa Sheku Maro 0 muchenda mukaga nkaga munana 5 mubiri kuba kusimu ibakuyambe kunsonga za internship na wengo chikwasaganya mbabuzi zako mwena buli omu osinzira kubanga otulaba mwebale nnyo nnyonyi ni dala Ensonga za Rema na makula Ned Kenzo zino zayongera tufukira kizibu. Eno yemu ku kapi mpya ezirabiseo onojukira abayagenda dali mbufumbo bwa Hamza ekyo mukimanyi zanyo kiddingana. Waliwo ebifulumizibwa bino nonga byayogeddwa senga wa Rema. Ndi waliwo kutisibwa okugenda maaso mu familia y'abaana babiri. Ekituse n'okulowoozebwa nti omukolo ogubadde ogenda okubeera Nabbingo guyinza okukyusibwa olw'embeera y'akazigizigi eriwo okutiisibwatiisibwa okugenda maaso okuva ku kukangakanga okuli ku social media olw'abo abalowoozebwa nti be batiimu Kenzo abantu bangi bavaayo okugezaako nnyo okubanga ndoza babeereramu Kenzo mu nsonga wakati mu mivuyo egibaddewo egya Rema n'entalo za Rema ne Hamza ne Muzaata kino of course ekiswa kuleka waggulu kubanga Kenzo ze star na mkiritiza mbanje ekigambo kimu kyayogera kisookulizwa abantu basukka mu mutwalo ne bawulize ekiba kigenda maaso olulimu alaba nga abantu bayiwa omuceere mu maka ga Sheikh Bate Muzaata Nuhu then at the same time ne bagenda ne ku muzikiti gwa guli ogwa waggulu gw'ekibuli mu bagenze mulumba ne bateekawo n'obukukulu obw'enjawulo to one extent bagenda kulwanira Kenzo okukomya diginte olw'ebigambo ebikawa bya mugambibwa singa Kenzo teyavaayo kuzikiza ku muliro guno osanga singa omuliro gukyanyuka kino ekiviirako n'obulamu bwa Sheikh Muzaata okubeera nga buli matigga bwe saawa yonna asobola okutuusibwako obuzibu kakati ebikomyawo bigenze paka ne maka g'abagole bana babiri okwanjula okuteekebwateekebwa nga 14 kulimu okutya tekusobola kusazimu abo bukosi naye kulimu okutya nti okwanjula kuno kuyinza okutaataaganyizibwa abatamanya ng'amba era waliwo okweralikira mu nkambi ya Hamza Sebunya ne Rema Namakula olwabo nze nja bayita ba hooligans abaagala okutaataaganya emikolo gino n'ebisongo bakasukako emikutu emitimbagano egy'enjawulo so bwe gutyo bwe guli eyo banange ntubeere bantu bakulu saagala mwefuule bade hadis ba Kenzo okusinga Kenzo kubanga kino kijja kuleeta Kenzo obuzibu muleke bali babagenda bagende mirembe temuda temu kubatisa tisa otho waliwo n'ebigambibwa nti ewaka wayinza okubanga watono wayinza okutamala bagenyi bagenda kujja kyovula bayinza okukyusaamu ku kifo nekibeera nga kiri hidden and secret bino nno biringa ebyali ku mbaga ya Babire Judith up to the last date nga tewali amanyi venue ya mukolo weeri olw'ensonga nti wali waliwo okutya okwali kuyinza okuva ewa Nantale mukazi mujja eyali mukyala wa MP Sebulime mchala Rukia Nantale nga kirowoozebwa nti ayinza otaataaganya omukolo era be gutyo gwakwekebwa nga ofunye kkadde nga teriiko kifo kituufu era buli alina okubeera ku mbaga baamukubira ku ssaawa esembayo nti gundi omukolo gulwano gundi omukolo gulwano gundi omukolo gulwano kati simanyi oba yembeera yemu gye tuyinza okuyitamu nga tugenda ku mukolo gwa Rema kubanga gubadde guli straight nga guteekeddwa nti gwakubeera wano e Nabbingo mu famire ya Barema naye waliwo okutya bwe mulabanga kukyusiddwa temwewuunya because of such kind of characteristics going through omukolo guno so katubasabire mikwano gyaffe Rema ne Sebunya Doctor omukolo gwammwe gulimu okutaataaganyizibwa gubeere mu mirembe naamwe abalowoozo kikola mwekume mu mutima ayi nawe Kenzo gy'oli yonna gezaako okufuga abo abantu kubanga bajja kuleetera ekifaananyi ekibi mu industry eno kijja kuba kifaananyi kibi nnyo nga ate bagidde mu linnyalyo so nkusuubira kubanga onooba oli wano Kampala ojja kwogera ku nsonga ezo n'okwongera obakomako abalowoozi okukyankanya omukolo gw'omukyala Rema Namakula.